Oluvanyuma lw'ettemu lino okubaawo mu ttuntu ly'olunaku olwaleero, oluguudo Parliamentary Avenue luzingiddwako ab'ebyokwerinda era nga lumaze essaawa eziwerako nga tewali kidduka kyonna kiyita. Kigambibwa nti omusirikale wa poliisi Ivan Yibwire yafunye obutakkaanya n'omuyindi ategeerekeseeko erya Utama Badal, ng'ono yabadde maneja wa ekifo kino ekimanyiddwa nga TFS Financial Services ekisangirwa Kraja Chambers ku Parliamentary Avenue. It is so sad. It is a sad story. Kitegeddeko nga wabadde obutakkaanya ku magoba agaateekebwa ku Nsimbi wa Bwire Ivan ze yali yeewola okuva ku manerendo ono, nga zino zibadde zaateekebwa ku Nsimbi ze yeewola obukadde 2013. Patrick Onyango, ono y'omu ku boogerera poliisi mu Kampala n'emirirwano, ayongedde okulambula ku ebyo bifiiriddeko embeera eno. Badde yekyaye kusooka yakuba masasi ku kamera eriwo, kubanga munda waliwo kamera enkeesi. Yakuba kamera enkeesi, ababaddewo mu karuuma ako mu kasenga ako bo ne badduuka ne bagenda, ne basigala abantu babiri. Kati okusigala okwo tetumanyi kiki ekibaddewo, yamukubye atya, kiki ekibaddewo. Katuyise abakuku baffe abakola ku kamera enkeesi, aba CCTV technicians baze bagenda okugezako okugyayo footage eyo balabe kiki ekibaddewo. Okusinziira ku gavaako mu nsonda ezeesigika, omusirikale wa poliisi ono akoze ttemu agenze ne yeeyanjula eri poliisi, naye ng'okusinziira ku mukulu Patrick Onyango bino ye byatuwadde. Eyo tisobola kukonfirminga kati, wadde bambulidde anti yatuseeyo ku station, naye sobola kukonfirminga kati mpaka nga nfunye amawulire amatuufu atali ku station. Singa nfunye amawulire ago njabategeeza. Oluvannyuma omubiri gw'omugenzi gutwaliddwa mu ggganika e Mulago ng'okunoonyereza okugendera ddala mu maaso. Joseph Serwoza, nsinzidde wano ku Parliamentary.